tolowooza nti okwan blocking ambu nno njagala tuddiŋŋane nze nakamanyisa sidda mabega bwe mba nakumala mba nakumala so tolowooza nti oli wakabi nnyo I just found myself unblocking you just that nothing special nothing good wenna nalabye bistatasibyo oyambadde engoye tezikwatagana zonna ngolole naye ziringa ezitali ngolole nenneewuunya kubanga nze enakugololeranga engoye nenkudizayininga ebiriko bonna n'otambula mu kkubo ng'ozimba naye tewanvaliwinga I wonder what you men really want kuba mwabaaki ate tolowooza nti okumpeeringa status zo nti nkufollowinga I don't follow you. Not, I don't follow you. I just found myself opening them. Toli wakabi, toloza anti oli wakabi, nkubera ko, nyo sikubera ko. Mwena naise uwe gule, misana anga wagule. Chokobu wabudu inakuba kumulimo. Bwabati oli kumulimo, chite gezoboli yone vikazi. Bimalaya. Baneo, jakufia mu bimalaya, musajia kwa. Ate singabi nyamane vikunsigila nesini. I hate you. Kale omuntu wanyiza tufuna obutakkaanya n'onyiza ng'omuntu human being anyiiga nenyiiga nenkusuubira nti ogenda kunneetondera tewavaayo yadde okunneetondera nenkwata ensawo yange enfulume eŋŋende nga mmanyi ogenda kunkwata omukono oŋŋambe ennaaka togenda tewakikola wasigala olaba ttivi yo nondeka n'enfuluma n'entambula n'eŋŋenda netuko kublokinga notanonya kyokka nga newaffe ejembeera omanyiyo muntu gwe naye notatawana kunnoonya what kind of love is that mukwano kiddala ogwo kale bandanga I hate you for good tetolowooza nti nno nze okutextinga nti nno nakamanyisa akumisinga I don't miss you even though I know you miss me onsuwa omisinga you miss everything omisinga ddala omisinga ng'emmere gye nakufumbira nga kimanyi buli kimu okimisinga yadde gwe toyagala kwogera you miss me ate nkubulira amazima totawaana nakunnoonya totawaana nakunneegayira mbu nno nkomawo kubanga sijja kudda nakumala nakumalira ddala nakumala go to hell Mm-hmm.